oluvannyuma lw'embeera nye ezebeera wakati w'abasubuzi ba klezia ya senti Balikuddembe mu katale k'owino aba KCCA bamenyemenye emidaala gyonna egibadde gyateekebwa ku mwala guno nga gibadde gyaziba n'ekkubo erituuka ku kijjukizo ky'omujulizi. Omwala gubadde gwatindirwako ebibawa abasubuzi ko bayiwe emmaali yaabwe. KCCA ebasindukiriza ku makya ng'eyambibwako abapoliisi okuva ku CPS mu Kampala okwewala badde bayinza okuleeta akavuyo. Bakira abasubuzi ebigenda mu maaso babirabira waggulu ku bizimbe bya haamu. Omusasi waffe waviiridde mu kifo kino ng'obunkenke bukyali bw'amaanyi nga kitegeerekese konti eggulo abasubuzi bano baatuzizza olukiiko ne baweera obutaba mu kifo kino. Kubanga emyala mu kibuga Kampala gitwalibwa KCCA giri mu local government. Ekijjukizo kya ssente Balikuddembe kiri wansi w'ekkanisa y'Olukatoliki. Naye nga kino ekibaawo abantu bakola mirimu gyabwe balina famire. Kikolwa kibi nnyo kubanga nebo wandibadde oyagala kukola mwala abantu abo wandisose n'obawandiika ate n'otuula nabo. Lugendo Crispo ne Mathias Sebwato ebakusakidde guli nno ku Bukedde TV.